zigenze okubera saabbiri ez'okumakyanga ekibuga jinja kisirifu era abantu abakibaddemu babadde batono amaduuka gonna gabadde maggale era abamu ku bantu betwogeddeko nabo kino bakitadde ku basirikale abayitirivu abayiriddwa mu kibuga okukuuma akalulu ekibuga tekibeera bwe kiti buli lunaku zigendanga okubeera saawa zino nga tuli mukola nga amaduuka gabuddwa naye nga bwomanyi olwakesajjo amagye ne poliisi basanga abantu babamu ku bantu abeesimbyewo ne babakwata eno gavumenti gye tulimu ekola buli kakodyo bagezizaako okunoonya akalulu mu bulungi akalulu kalene wadde ng'ekubeekedde kutonya akakiiko by'okulonda tekakiganye kutuusa ebikozesebwa mu kulonda mu bifo eby'enjawulo mu bifo awalonderwa okulonda ku ludda olw'enkuba ebadde etonya wabadde wakavuyo ku ssomero lya Main Street Primary School olwa abalonzi okusanga waliwo ebifo ebironderwamu 5 okusinga ku bino ebimanyiddwa akavuyo kano kakanyiziddwa era nekigonjoolwa yasuubirwa okubba akalulu mugenda kakasa segeenyani walubangembo waliwo abatera okudduka n'obokisi olina akayolawo nadduka mwana bange azirukwa ku paliamenti emisinde njababagobeera omuntu adduka n'akabokisi kakalulamu omutwe mugee nti osegiringaafu owa bulijjo ebbanga nno limbadde embuzeemu mbadde ntuyininga misinde gyakugoba muntu agenda kudduka n'akabokisi olunaku tandise ku ssaasatu zennyini mu bifo kumpi byonna okwetoolola constituency eno mu bifo awalanduukabukanaku mu kulonda okulala bwe bateekawo omusirikale omu mu kalulu kano mu bifo wateddwa abasirikale basukka mu 3 kadde ng'okuli abasirikale ba poliisi n'amagye nazo zirabiddwako ngu zirawuna ekibuga Christopher Kahero omu ku batunuulidde akalulu kano agamba nti akajiko by'okulonda kalina omulimu nene okulaba nga akalulu kabeera kabuzima nabwenkanya tulabye nti nabino ebimotoka ebikakkanya obujagalalo nabyo bisimbiddwa mu constituency eno kino kitegeeza nti buli kanyomero konna ak'eggwanga katunuulidde constituency eno era ab'akakiiko k'ebyokulonda balina omulimu munene nnyo okulabira ddala nti okulonda kuno kwa mazima nabwenkanya abalonzi mu kalulu kano bali 28 mu 43 nga bano baakulondera mu 47 magombola 2 akola essaza lya Jinja East Lubega Ivan yakusakidde Gulen Kulawukedde TV.